SB4 Media. Tuggussa Enssonga. Nali ku mpaka kati ne baŋŋamba nti Etooke toyina kwegaana. Kati omuntu gwe najja bwenti yasobola kugamba taata gwe gusoose, taata gwe gusoose, nsonyiwa gwe gusoose. Mbagamba kubanga nali siwali mwami ndiwo n'abalenzi abo bokka ne nannyini ttooke nga baŋŋamba bw'ojejemba omutwe tugukoze eki tugugjeeko kwe kubagamba nange mu nsonyiwe. Kakati ngampita oyo wa defense ye mutabani we nga mugamba jangu wajja agenda okusuba bwekanga bwe nga nnyina era akola bwati nagamba nfudde nagamba mama nakugambye enkya ku lwokuna nakugamba ntya nali waka nakugamba naye mama mpulira nti musala amatooke g'abantu mubbe mwanyi z'abantu abata Baganda mubbe naye mama bajja kukwatira wano ki emwanyi oba ettooke bakutwale ffenna tuswale n'onvuma ebiri bitya n'onkolimira ne bikola ki. Airtel Extreme Unlimited Internet is now bigger, faster. Say goodbye to internet limitations and hello to unlimited possibilities. Experience the incredible power of super fast unlimited internet connectivity and wave goodbye to frustrating buffering connections. That's right, bigger, faster unlimited internet at unbeatable prices. Dial *125# to activate your monthly unlimited internet. Airtel, a reason to imagine. Wayagala okutumbula omukutu gw'ogumugata abantu nga YouTube channel, Instagram, Facebook, TikTok, Twitter, Spotify, LinkedIn, Snapchat n'ebirala bingi. Band kyekyokudamu nkyo. Gulawo account yo Band onyumire okumanya ebisingawo. WhatsApp yaffe eri noti 779 noti 79885. Band tukumanyisa byonna. wakwata mukadde oyo mu nnimiro oyo tebaddangamu mukubbako ttooke lyonna. Ati walina era nkikakasa nti mukadde yanjonyeseza okutuuka ebbanga eryo lyonna kubanga yadine kutiya ate era wadde ate amatooke nga osanga ali wagule wabula nga akulekerawo ekiwagu wabba nga akulekerawo kiwagu. Ku nsonga ya mukadde wakatusanzeewo ku abavubuka abeera maama abeera jjajja. Abeera maama. Maama ebyamutuukako wabitegeera? Gwe byakusanga? Byansanga waka. Byali bitya? Kamukwatireko. Maama ali agenda kulima ku makya. Kati aba ayita nga onagamba mu kakuba akagenda ku nnimiro ye. Avuka ne bafutuka mu lusuku. Agalabika gwe bulijjo otwala emmere yaffe. Ko bonida sitwalanga ku mmere yammwe. Sigitwalangako. Nti tobaako kyogera n'amatooke gaago wagatemedda. Gakwate tobaako kyoyogera oba oyagala okusigala ng'oli mulamu. Mama n'agamba naye nze sibbangako. Nti bannaye wabbye era wagatemye. Tobaako kyoyogera. Ffe baatusasudde ennaku zonna tukuuma. N'abagamba no mpita bunaku nga ngenda mu nnimiro. Nenannyini nakimanyi nti wano wempita ngenda mu nnimiro. Tula wansi era ne bamutuuza. Atandika omukuba. Nga omanyi nti omuntu oba tokyalina pulaani eddako era yakkiriza. N'agamba nze kantuule. Abaana be yali nabo ne badduka ne bagenda ne bajja ne baŋŋamba ojja wangi. Jjaja bamugambye otasituka bagenda mutema bw'asituka obulamu bwe bukoma wano. Era ekyavaamu maama n'akola ki? N'akkiriza
kwe kuyita baganda baffe ne beegayirira mukadde mumusonyiwe mukakkana muganda wange piki ebagitutte bakoze endagaano awaddeyo piki okusonyiwa mukadde nga bo bali beeteefuteefu baga balina omutema wasituka n'agenda oba eza okumutwala ku poliisi. Ebbanga lyomaze ne maama ono tomuwirangako kintu ole muwiddeko ekintu kyonna ekyekuusa ku nsonga zino ezaaliwo? Nze simu yanko nti oba yabbye ekintu kyonna oba ki oba kino oba kino. Ate ekirala ku bbanga lyetuzaalibwa kuno ku Nabutongwa simu yanko nti maama wange yabbye kino era n'abantu bamwoleeza bonna ne bagamba mukataso akola ekyo. Ekyavaamu abantu baga bajja kutetenkanya babe nga babeererawo mukadde kuba tabbangako tebakiwulirangako. Mukoze mutya mukadde ono okufuna obwenkanya kuba agambye nti omuggo gwe baamukuba ali mu bulumi? Obulumi bumuluma kubanga alina omukono gumu kwa yeyebeezaawo noga nti tetenkanya mbeera kuba naye atetenkanya mbeera kweno naye kati ate obulamu bwaze emabega olw'emigo gye baamukuba n'ekikangaba kyeyagwako ku makya nga agenda mu nnimiro. Soka tumusabire omuntu ali eyo kikyomugamba kuba mwoyinza okuba nga totegeera mateeka naye mukadde ayinza okuba nga amateeka tagategeera bulungi akafuga eggwanga oba eggwanga lyegatambulirako. Kikyogera ku muntu ali ategeera bulungi amateeka? Twali twagala bwenkanya obwenkanya kubanga omuntu asoose okutaasa obulamu nga bwaliwo maama bamukutte n'alwana ataasa obulamu naye nga bo bagamba tekisoboka. Ekyataasa obulamu piki ya muganda wange n'erugenda era twasigala tukyalwana maama kuba ye tali mu mbeera nnungi. Abamukuba mubamanyi ku kyalo kuno? Beeyo mu kika abavubuka bamanyi baamuno bo bagaba babakuuma byebyo. Okay, SB4 Media Tuggussa Enssonga. So twakubanga tunonyako ku bantu ab'enjawulo batubuire ku sayidi ya mukadde ono tumanye ekituufu oba obwenkanya mukadde ono agenda kubufuna atya. Tukyagenda maaso ku mbozi ya mukadde tusanze omukulu ono naye wa ku kitundu kino era eno yatukulembeddemu okutuleeta wano. Ensonga za mukadde zino ziri zitya entuufu? Ensonga za mukadde zanga badde abagambye ekyo bwe kiri kuba nange bankubira ali siriyo era ne babiŋŋamba nempakana nenfuna omu n'abiŋŋamba nempakana mpaka namanya ekituufu ne babiŋŋamba ninja ne mulaba etaza bamuwaayiriza kituufu kuba nze bukyanga mbeera kuno myaka 3 taliiko kuno kizibu kyonna nakimu kyali akozeeko mwana sikiwulirangako sikulimba kyavudde ku ky'okumuwaayiriza mu bantu bonna ne balonda mukadde okumuwaayiriza anti naye akulaze yali ayitawo bali nga baategalira babbi tebabalaba ne bakwata oyo naye agambye bagamba yogera kkiriza bugayi tugenda kutema ku mukono bamutwe gwokola ki okwewonya era kukkiriza kituufu tinabba kitegedde boss mwenga bavuka bo ku kyalo ate nga bavuka bannammwe be bakuba mukadde ono mwe mukozeewo ki ku kya mukadde ofuna obwenkanya era amazima singa naliwo bana musangako ne kulumbe ne mugamba nangamba nali njagala ssente twali kulumbe waggulu avuzeeka mzee Makinga nangamba twateegadda era nda balance wange mwagala babanja miliyoni bazaagala koze mumuleke kubo twagala ssente nenga kyo sikiwulirangako kono omukadde bambi chairman zino ensonga yazitegeerako atwala ekitundu kino ako simanyi chairman si yoyo sebo yali eri mu kikaabya ate no chairman wa Luwanga kitegedde yeah anyway ku SB4 Media tujja kumanya ekituufu tugenagezaako ku mukulu Makinga
ate nga taliyo kati atambula amala mukweda lumu nagamba nja kubeera okuba kuba bifaananyi wanawa abeera nnyo ku mikolo tabeerabeera munnyo mala kumunoonya etegeeza naye bamuyita buyisikoolo okukola mulimu babeera kumpi naawe ku lusugu siwala olusuku dde oliruddamu era mu kikaabya naye jabeera mu kikaabya tugenda gezaako okunoonya makinvu ono tulabe singa mukama tuyamba tumufuneko tumanye ekituufu kiki naye mukadde oyo yeetaaga kufuna bwenkanya nze muzzukulu wa Kabajja yayogera essaawa za byeti obbye essaawa mmeka funire omuggo omulungi 11 okkiriza nti obbidde obyani nzije taata bamuyitaani sijja mwatula kamwebuulize ate okyampa ekiribwa ng'obadde onziba kamwebuulize mukadde ndi wano mu maaso go nga kiyamani w'ekitundu ettooke gwolitemye tebali kusibyeko ekibanja wakiyingiddemu wayiseewa ng'oyingira mu kibanja kye navudde eno kati ate lwaki weemulugunya nti bakusibyeko ettooke nkyemulugunyizza era singa nadde neemulugunya saalitudde kiwe kiriwo kiraba eno gundi ndala kiringa bwoga nti eri Rwanda eno Uganda kati kitegeeza nti eno LC ndala ye mwabeera bambi naye ng'ate eri nga ebyatuukawo bye wabitegeerako kati tolina bw'okinnyonnyola olw'okuba nti kiriemu kiyinza okuba nga kituufu kiyinza okuba sides bbiri nga kituufu oba nga si kituufu kati kuba nze nakirabye ku ssimu nengamba bano bafaana bufaananyi oba era bali nga nabana abaana ti bano baali bafaana bufaananyi oba naye nga kyo kibali kyagala bannannyini ky'obutuufu sogutera nkyo kimanyiiko kyetagisa bannannyini ky'obutuufu lwaki temufunye bo batubuze bakyatubuze naye kati era nga gwe kale nga w'okukyalo kubeera wano wennyini wooli gw'okyogerako kitwale nti oli mutuuze wa ku kyalo omukadde ono omumanyi ebyamutuukako byogerako ki kati omukadde oke ebyamutuukako biba binnenyamiza kubanga simanyi yali ayitawo yali simanyi ate nawe nyini mwatu sibalabanga kubanga bambi ono abamutuuze wange naye sifunanga budde kulabagana n'abantu abo naye lwaki temunoonyeza ku bantu abo bakyatubuze naye tugenda kugezaako okubanoonyaako kibale ekituufu mubanoonyeekoko babawe ekituufu nyinza okwetumiikiriza ne mbawe ekitali ekyo oyo nno vice chairman naye nga ate siwa ku kitundu kino yatugambye nti nno ekitundu kyate kirala tugenda fuba nnyo okulaba nga tunoonyaako ku bachairman bakuno tulabe bagambye nti ye omukulu oli eyalemu kaweefube bukuba taliiwo kuba yatambula emirimu gye gyakutambula yali badde nnyo mukulu nnyo okumanya oba okutubulira ekituufu naye taliiwo tugenda gezaako tunoonye ku chairman omusingi kikulu nnyo eri omwana wo katubanjulire Disney Junior Daycare Center essomero ligenda okubangulira omwana wo nawe okkirize essomero lirina abasomesa abatendeke ate nga n'abaana balabirirwa bulungi nnyo Disney Junior Daycare Center Natete balina ebyokuzanyisa by'abaana ebirungi okuzaama ate n'okuwummulirako nga bakooye wayooyoote ate we batuuka ku byokulya Disney Junior wesinga obukugu ebyentambula babigonjoola anti balina vaani ne badriver abatendeke obulungi kaakati nno maama taata kujja ne mulirwanaawe ayina omwana mugamba amulete ku Disney Junior Daycare Center Natete emabega w'ekizimbe kya Samona oba akube ku nnamba z'essimu zino wammanga 0758 0795 Disney Junior Daycare Center for a Farm Foundation. tukwaniriza wano ku Annabel International School nga tusangibwa ekitende ku Entebbe Road. Tusomesa okuva ku nursery paka ku primary era nga tusomesa amasomo gonna wamu ne music. Tulina boarding era
gwe omuzadde atali kumpi oba abeere bweru wa Uganda, tukukuumira omwana wo mu biseera bya holiday. Era omuzadde yeetaaza okukima omwana we ku wiikendi, okkirizibwa okumukima n'omuzza ku Mande. Ebyokuzannyisa weebiri, security weeri, era nga tufaayo nnyo ku ndya y'omwana wo. Okumanya ebisingawo kuba ku nooti 780 nooti 1331 oba nooti 775 357 ye Annabel International Nursery and Primary School. Naye nsiiba mbasabira buli ssaawa kye mwantuusaako nsa otyo we nagendanga okwogeranga ne Kagolobyaga nti nedda mumutwale tumutwale Kalungu. Ne mugamba Etooke abaana balitemye baagaana, ne Kagolobya yagaana. Ko omukazi n'agaa nti owaawo mukutto, naye abatema emmere muno baki bangi. Ku SB4 Media Tuggussa Enssonga tukyali ku nsonga za Jjaja eyakwatibwa mu lusuku ng'avunaanibwa okubba ettooke n'akubibwa mizibu nga bwe mumulabye, nakati akyanyiga biwundu. Tusisinka chairman tusobodde mufuna ne tusobodde okufuna vice chairman ow'ekitundu Jjaja kwawangaalira. Tusansuka vice nange bwente ssebo mbaaniriza okujja mu kitundu kyange na butongwa kikaabya LC1. So gwe vice chairman Jjaja kwawangaalira oba gyagambibwa gye yabba? Ndi vice chairman mu kitundu gye yabba. Ensonga zino zajjako mu ofiisi yammwe? Ensonga z'okubba ettooke zajjako mu ofiisi yaffe. Information gye tusanze wa Jjaja twagala ginoonyerezaako tulabe ekituufu kyekiruwa. Zaali ziti ensonga zino gwe nga vice chairman? Kimanyi naawe ozimanyiko bulungi era nsuubira nti tulina omuntu omutuufu agenda okutubuulira ensonga zino. Ensonga zino bankubira essimu nti waliwo omubbi gwe bakwatidde mu lusuku lwa mwami Kagolobya, era amangu ago najja nensanga omukadde oyo ng'afukamidde wansi n'ettooke. Waliwo mukulu Kagolobya gwe babbidde emmere yaliwo, waliwo ne mutabani we Luyinda n'abakuumi babiri abaamukwata abakuuma olusuku olwo. Naye ekiseera nze kye natuukirawo tewaali muntu n'omu yamukoonako wadde okumukubako oluyi, kubanga naba sitoopinga nti kaseera kentuuse tewaba atuuse obuvune ku mukadde ono. Era mu butuufu tebaakola ki? Tebaamukuba. Naye nga tonnaba kutuuka baamukubako? Nga sinnaba kutuuka nawulira mbu baamukubako. Kye saalaba naye nze bwe akaseera ke nnaliwo tebaamukubako. Mu kujja wano mu kubasanga ekituufu muzeeyi yali abbye oba bakimusibako obusibi? Ekituufu muzeeyi nange namugyako statement. Yasooka n'agamba nga bamaze okumaliriza ensonga zaabwe nti n'ettooke mubadde mulinsibyeko buki? Busibi. Namuyita nti muzeeyi sooka okomewo nti nange njagala kukuyamba. Namubuuza ettooke statement yange namugamba nti ettooke lino njogera kati nga chairman. Gwe walitemye oba balikusibyeko busibi? Mukadde yannyanukula nti ettooke nze nalitemye mu bigambo bye. Ne mubuuza wayiseewa nti nayitidde waggulu wali. Ko ne mugamba ate lwaki weemulugunya nti ettooke lino balikusibyeko? Ko nange nedda ssebo nze nakoze eki? Nze nalitemye. Ne tukomaawo. Muzeeyi agamba nti yali ayitawo ng'agenda mu nnimiro ye. Ennimiro ya muzeeyi awali olusuku olwo wali nnimiro ya muzeeyi? Tewali nnimiro ya muzeeyi wali olusuku, kubanga ensonga ettooke eryo lyali wakati, tewali kkubo.
information gyatuwa agamba nti yali ayita mu kkubo n'asanga omusajja nga ayambadde ebiddugavu n'amutya n'akola shortcut mu lusuku gye yasangira abakuumi abo nga baateeze edda kwe kumukwata nti abbye ettooke. Information eyo gimanyi gwe nga amumanyi oba nga amanyi ku kyalo kino mzee byatugambye bye bituufu oba naye abadde yeewozaako bwewoza? Ekituufu mzee yadde yeewozaako bwewoza. Abakuumi yabasanga wakati mu lusuku. Kubanga nze nakimubuuza nankakasiza ddala nti tokwenze nakoze eki nze nalitembera n'aŋŋamba nti lwe lusoose abadde takikolangako. Banka lyomaze olwo tokiwulangako nti mzee yali abyeko? Mbadde sikiwulirangako nti mzee yali abyeko naye kwolwo nakyewuunya kwolwo bwe nasanga mzee ng'akoze eki ng'abbye ettooke. Era ne ŋŋamba nti oba mzee talina buyambi eri batabani be kwega ffenna tukyakyewuunya kwe yava okukikola. Kuba mbadde simuwulirangako era takwatibwangako. Twogeddeko ne batabani be omu n'agamba nti mumala byonna bamusalira nga beetaaga miliyoni nnamba era mbu waali ali mu kunoonya ssente okulaba ng'asasula. Yo information eyo gimanyiiko? Information eyo saagiriimu. Nga wali ogiwuliddeko? Nagiwulirako kubanga abavubuka abo batabani be nze omu nga vice chairman yaliwo nabawa amagezi ne mbagamba nti abantu batandise okukuŋŋaana tuswala eri muzeeyi wabula mwambuke ne nannyini kubbibwa ttooke mumale ensonga zino zireke nga muzifundika zikole ki ziggwe. Nti nze mukadde kamukuumira eno gyazizza omusango watali muntu amukola ki amukoonako era singa mumaliriza ensonga nange nja kumukola ki kumutadde ewaka kati ndiwo kumuwa bukuumi. Naye baagana ne bateesa ebyabwe n'empula tebakola endagaano nzize saalimu. Bo bagamba nti endagaano gye baakola ne piki emu batabani endooza bavuga booda nti ne boda emu yasingibwawo oba yatwalibwa paka banaasonda ssente okuziwaayo emiliyoni eno. Pikipiki bazirina. Pikipiki zaabwe bazirina. Kye nawulira kali kalinga kakwakuliza okunoga nti singa mba nnemereddwa nsinzeyo kino naye buli omu piki yagirina. So mubimpimpi mzee Eyaba ekituufu kiri nti mzee oba kwolwo yaliko esitaani naye yabba. Gwenga vice chairman? Yes. Okunoonyereza kwange kwonna mzee yakola ki yabba. Fe mu mboozi y'akafubo gye tubaddeko naye yeegaanyi agamba tabbangako gwenga vice chairman ogamba mzee yabba. Mu bigambo byatuwadde agambye nti abantu b'oku kyalo kuno bamulinako empalana era tebamwagala. Anti kyawukana ekyalo kino kye muzzeeko n'ekyalo kye yazzaamu omusango. Kati wagamba nti abaakuno tebamwagala ate abeeri be yazzaako omusango tebamulinaako ttabbu wabula baamukwata na byabwe. Oli eyamukwata mu butambi obwasaasaana bagambye yaye Makinga omumanyi? Mumanyi mutuuze wange. Muzee agamba nti Makinga y'omu kwa mulinako empalana gy'atamanyiwa gye yava. Ekyo badde okimanyi nti Makinga omukadde ono amulinako empalana? Simanyi nti Makinga awalaŋŋana n'omukadde oyo. Ekyo mbadde sikimanyi nti bawalaŋŋana. Okujjako Makinga emabega kaawo naye yafuna okumenyebwa. Waliwo ka bizinesi ke akali mu mudaala ewaka kamenyebwa n'aleeta embwa ya poliisi. Embwa ya poliisi bwe yalondoola okuva mu nju we babbye ebintu yatambula n'egenda ew'omuvubuka mutabani w'oyo waasula. Mutabani wa Jjaja ono? Mutani wa mukadde oyo. Kakati n'ateeberezebwa nti alabika yakola ki naye we twayingira mu nju omwo ne poliisi tetuyina kibbe kyonna kye twakola ki kye twasangamu.
kitegeeza ye Makinga n'alowooza nti mutabani wa mzee ne Makinga nakati endowooza yakola ki akyagirina naye nga siyinza kumussaako musango nti alina ekintu kya Makinga kye yabba kuba tetulina kye twamukwata nakyo obanga oli yamenya naye yambise w'omwana oyo n'agenda n'ayitawo kwembwa n'egendawo awo nze naawe gwe nga vice chairman kuba kati chairman taliwo gwe tulina wekibanga kituufu Makinga yenna obuzibu kujja John mugenda kusootinga muti ebintu bino mpala neye gwewo kuba nze yagamba nti Makinga yamwewerera n'amugamba nti ateekwa okutambuza akatambike n'abazungu bakalabe era mbu yali redde okumuswaza ensi yonna muze yagamba nti takyalina wasobola kutambula takyalina wasobola yadde waliyo meeting ku kyatasobola kutambula kubanga ali mu buswavu obw'ekitalo empala neno mugenda gikomya mutya empala neyo tusobola obba kwasaganya abantu abo ne basobola okukola ki okukkaanya ebyo ne bikola ki ne biggwawo naye nanga akaseera ke natuukira nga Makinga akwata obutambi obwo nanenyamu mutabani w'omukyalo ono eyaliwo ku ssaawa eyo bamuyita mwami Luyinda yali atuukira Makinga ku ssaawa eyo n'amuziiza okukwata obutambi okubanga ffenna tuli bantu bawamu ku kyalo naye awo naye yalagamu obunafu mpaka nze wenna gye nembawa n'amagezi nti bannaye mukadde muve wano mugende mukole ki muteese ensonga zikole ki zikkanye kati ekyo kye nnakola kyali kikolebwa mutabani we ku ssaawa eyo nga nze sinnatuuka nange osanga vice chairman ebintu ebyo saali bitegedde senga ono yassaayo omwoyo mutabani we nga gwe baasooka okuyita nga tebannayita nze naye yagayalirira omukadde so tweyanziza gwe ali eyo vice atugambye ye mukadde ayinza okuba yaliko oba sitaani ki ye mukadde kigambibwa kubeera nga yabba though information gye tujje ku mukadde ye abyewakana agamba mpalana za ku kyalo mukadde mulwadde badde bakimanyiiko ekyo bamukuba omuggo mu bitundu bya wano ku Lubengo n'okukolola tasobola kibadde okimanyiiko ekyo mbadde sikimanyiiko kubanga ekiseera kye natuukirawo mukadde teyakubwa nga wendi mpozi nga yakubwa nga sinnawo kutuuka abanga ababbi bali abakuumi ababiri nga be bamulina mu ngalo zaabwe oluusi ne nannyini Etooke nga tannakuba kukola ki naye kutuuka awo wakati awo simanyi kwa mukadde we natuukawo yandaajanira n'aŋŋamba nti vice munnange mu nsonyi we mbadde sikola ki sikikolanga ko gwe gusoose era nassaayo nnyo obuyambi ku sayidi ya mukadde okulaba nga tewali kimutuusibwako naye teyantegeeza nti no bakoze eki bamukubye so nga gwe vice weeri mugenda kukola mutya okujjanjaba mukadde ono kuba yeetaaga wekibanga kituufu yakubwa aba yeetaaga bujjanjabi kubanga kyonna kyonna kimutuukako nga gwe wali ku siini yadde tewaliwo ng'akubibwa watuuka akadde ke watuukiramu tebaamukubako naye singa ekintu kyonna kyapeninga mukadde oyo n'afuna obuzibu obusingakaawo oyinza okubeera nga gwe omu ku bagenda okubeera reasonable era ye gwe omu bajaga nti ne vice yaliwo nga mukadde oyo yakubibwa mugenda sa amagezi ky'okujjanjaba omukadde ono ensonga y'okujjanjaba mukadde oyo waaba yakubibwa ejja kuba wakati w'oyo yassaako abakuumi n'abakuumi abo be bajja okusobola okukwasaganya ensonga eyo kubanga obukuumi obwo nze saabumanya nga saabumanya nti gye buli mu nnimiro nabumanya ku olwo nga bamaze kukwata mukadde tweyanziza nnyo kyamaani akasembayo atulaba ku SB4 Media Tuggussa Enssonga wekibeera nga mukadde yabba olowooza kyava ku ki kyava ku njala oba waliwo ekigendererwa ekirala nze mu kusuubira mukadde wa okubba kyava ku njala ng'alina obwetaavu bw'okulya olw'ensonga Etooke eyo yali talaga nti nalina gwagenda oddetunza yali alina obwetaavu bw'okulya so wano wekijjira nti obubaka bwe tusembayo babasobola okugamba omuvubuka ali eyo ng'olina mukaddewo
ng'olina akalimu kokola n'oba kubadde ng'ovuga booda kiki ky'osooka okugamba muvubuka ali eyo okutuuka kussa maama wo watuukira okugenda mu nnimiro y'omuntu okutemayo ettooke ate ng'olina akalimu akasobola okuwa akasente kale newezi bwe 2,000 olunaku oba 5,000 bubaka bw'osooka okugamba muvubuka ali eyo nkubiriza omuvubuka yenna gy'ali bakadde baffe bano baatulabirira okututuusa we tuli kati okufuukako abantu naffe tufeeyo nnyo twerekereze akatundu ako ke tuba tufunye tulabirire abakadde tubafunire ekyokulya baleme okugwa mu nsobi ng'ezo tweyanziza nnyo abadde nno vice chairman tetusobodde kumufuna naye nga nsuubira nti ensonga zino vice chair azirambuludde bulungi gwe ali eyo atulaba ku SB4 Media gwe omuvubuka ali eyo kino kikwa kya kuyiga ki oli mu kibuga oyinza okuba nga osuulira chips KFC oba cafe Javas mukadde wo mu kyalo gy'ali gy'omusindikira batabani bo baba walabo bewaliisa bazzukulu be afuna okulabirirwa okumala bakadde baffe bakola bingi okubeezaawo batabani baffe ne bawala baffe oba bawalise bazzukulu be omukadde ono asobola n'okunoonya ekikuba ne kibula ne airtime akukubira akabire nti talina kyakulya asobola okumubula naye ekyebuuzibwa amalako atya nabo gwe nawe naali eyo nga wasindika muwala oba mutabani wo mu kyalo bambi mufe ku bajjajja mufe ku bamaama bammwe mufe ku bakitammwe ennaku zino social media ekaaye edda tewalinga masimu ku byalo era kyemmanyi emisango gino gyaddizibwanga naye nga tetubitegeera kigenda kuyisa kitya nga mukadde wo ali ku TikTok nga trendinga abamukutte nga bba enkoko ku Christmas oba ettooke oba ng'asima muwogo ng'anoonya ekyokuliisa abaana bo gwe musajja gwe oba muwala gwe ali mu kibuga osula mu nnyumba ya 800 mu apartment buli lunaku oyambala lugoye lupya olya ku cafe Javas nenga gw'olindirira kimu nti nja kugendayo omwaka gugwako mu kyalo bannaye tubirire bakadde baffe tuleme okubaswaza mukadde ono kye yatuukako ewakaawo tekirivaawo ne wayita emyaka 10 bajja gamba ewooli mukadde eyabba ettooke gwe ng'okyalina chance kirwanirire kyeme kutuuka ku maama wo oba taata wo akatono k'olina kaweeko bakadde bo oleme obawonya okuswala nze muzzukulu wa Kabajja SB4 Media Tuggussa Enssonga sharing akatambi kano program eno ogiyizeemu kiggwe omuvubuka ali eyo tetusayira musango omukadde tetumusayira musango kubanga bya bulijjo oyinza okuba nga nawe gwasigenda okusayira omukadde ono omusango nga nawe maama we yakikolako olw'okukubeezaawo oba taata we yakikolako olw'okukubeezaawo lwakuba bagamba nti naku z'omubbizi baana oba oli aweza kitaawo oba maama wo tezaaweraana ate ng'ez'omukadde ono ziweze 40. Kwa SB4 Media Tuggussa Enssonga tukyeyongera mu maaso ensonga we tugikwatako tuginoonyereza mu nsonga ya mzee ono ani mutuufu ani mukyamu mzee gwe twogerako azagoberera emboozi eno ye mzee yakwatibwa mu lusuku nga avunanibwa olw'okubba ettooke kibali kigenda kutuusa bubi nnyo okuva eno nga tetunoonyereza ku nannyini lusuku luno ekituufu kyekiruwa tuzze ewa muzeeyi Kagolo okulaba atubuyire ekituufu kiki ekyali mu lusuku lwe ye muzee ono byatugamba nti yali ayitawo n'alengera omuntu ng'ali mu byaddugavu naye n'atambula bw'ati okuyingira olusuku bituufu oba bikyamu nannyini lusuku tuzze wano we tuli weewuwe naye tumanye ekituufu tugenda kugoberera ensonga eno tumanye kituufu kyekiruwa kwa SB4 Media Tuggussa Enssonga nagambye tulisadize eno kalungu tugende tuyonge ku nannyini lusuku waddizibwa emisango gino.
buli mulembe gukyuka n'enzimba nayo ekyuka. Kato Akura Construction Services Limited twakuguka nnyo mu kuzimba okwa buli kika okutuukagana n'omulembe. Tuzimba biodigester septic tank tezijjula ate ng'okuzimbibwa etwala ekifo kitono ddala ab'amaka, amasomero, amasinzizo, hotels n'ebifo ebirala. Mwetaaga kabuyonjo ekika kino mutambule n'omulembe. Tukola general construction okuba plan eza buli kika, okukola finishing, electrical installation, plumbing, okusiba tiles ne painting kw'ossa n'okusima enzizi eza buli kika. Tusangibwa Nateete ku Prime Village Mall level 2 room D7. Esimu noti 757 noti 54 noti noti oba noti 772 noti 9 Kato Akura Construction Services Limited. Zimba Uganda. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa & Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaansons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705 364 749. Ziwa & Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Njagala oyogere bulungi ebibuuzo bye ngenda okubuuza kuba omumanyi nze ndi mukubi. Obya Etooke. Olitemye essaawa mmeka? Omuze wankwatiddeko. Obya essaawa mmeka? Yayogera essaawa za byeti. Obya essaawa mmeka? Funira omuggo omulungi. 11. 11. Okkiriza nti obyani? Nsibye taata. Bamuyita ani? Sijja mwatula mu kamwebuulize. Ate okyampa ekiribwa ng'obadde onziba. Kamwebuulize mukadde. Ndi wano mu maaso go nga kiyamani w'ekitundu. Etooke gw'olitemye? Essebo. Tebali kusibyeko? Essebo. Ekibanja wakiyingiddemu wayiseewa ng'oyingira mu kibanja kye? Navudde eno. Kati ate lwaki weemulugunya nti bakusibyeko ettooke? Nkyemulugunyizza era singa nadde neemulugunya saalitudde. Bw'olaba bali ku Nankani ojja kulanga ekifo kyennyini. N'omugogo weeguli eky'omukisa omulungi kikolanga ki? Gujjangawo weeguli gye bamukwate. Era wano bwe tumala wano ate nja kwogera bingi nnyo sijja kwegera. No, mzee. Ntadde ne ku tikitoko. Ate banziremu era. No. Lwaki tukunoonyezza information gye tufuna tekwatagana bulungi naye nga oba oli awo gwolina information ekwatagana obulungi tusobola okukusayira omusango ne tukuyita omubi olw'okubanga olw'okuttattana ekitiibwa kya jjajjaffe naye ng'oba oli awo otutegeera ekituufu tusobola okusonyiwa muzeeyo ekibanga kituufu yazza omusango ogwo oba oli awo nawe ne tukusonyiwa abantu ababaddeyo nga bakusayira omusango omusajja alina empisa embi bino byonna n'alabiraba nga byapeninga n'atadefendinga mukulu munne oba oli awo muntu kasa nategeera ekituufu naawe tusobola okumanya ekituufu netukuggyako omusango ogwo. So ensonga zino eza muzeeyi zo zaatandika zitya? Ensonga zino eza muzeeyi nze olusuku olwo singa mulutuuseeko lulindooza myaka ng'ebiri n'okusoba nga tutandise okukola ki okuteekako naye baalutandika olwatandika olusuku olwokola ki ne batandika okunziba mu kunziba nali mugumiikiriza nnyo era munnange mukyala wange yamanyi yasonganga nange amemodero kati leero baatemye lunne mugamba wayi kasaba ogenda ofunayo eryokulya ebintu bwaliko walikola ki alimala naye just recently waliwo omukolo wali amatoge yali ategese eyo kati agenda okudda nga amatoge gonna bagakoze ki bagatemye nambuuza olwaliwo omusajja gwe nali ntaddemu
nga ngenda kumusasula nedda akolera olusuku nga ngenda musasula kakati agamba naye kati sente ezo waayo zaaki ngati ddala olusuku lwogira tilunza amaanyi gampwedde nagamba tuleete embwa n'ogaana ne mugamba embwa sisobola kubanga tirina bukakafu wabula waliwo bukakafu bulala kangene ngiya amagezi era nenva wano nengenda wa defense ne mugamba waayi kati mpulira mpanise omubbi ampanisiza naye nyina amagezi genjiyiza waliwo nvubuka gwe nali njagala ajja nkuumire kubanga twali twayogerako emabega naga nti omulimu ogwo bw'oyagala gumpe nja kukola kyomubbi nja kumukwata kati naye nzirayo ne mugamba mbadde njagala omuvubuka bw'ati kubanga simanyi gyasula ne gwoyinza okubanga amanyi gyasula nti nze nti naku titujja kuzibanga sikoze eki nga simukulaze bwanajja nja mugamba ajje ewuwo era nali nvuddeyo nali ntuukaawo ng'omuvubuka mulengera nti otyo mbadde nkwagala jangu wano ng'akyamaawo nga mugamba manyi nti omulimu gwe twalagaanako nti mpulira nti ddala gutuuse njagala kuwa mulimu nti ogw'obubbi nti nja gukola kyojja gukola nti naye sijja gukola nzekka kangende ngambe munnange ajje tuteese kunze kale nali ndibona akawungeezi nga baabano nti mwagala ki nga nzoka mbambuza nti kati mumwaga nti agwe mzee oyagala kutuwaki nemba nga mumanyi nti okusinza ku lumi bwennyina mbawadde emitwalo 200 bwe munkwatira omubbi agamba ezo sente entondo zikusuza bweru muzeeyi ibweru tuwasulika kati twagala emitwalo ago ata nembabuuza naye bwe munaba mukutta omuntu atalina kenyinza kumuggyako kakati emitwalo 5 n'agajjawa nemwambageza bwe tusuubira nti gundi bwe mukwata gundi bwe mugunda gwe gwesinza kujja wadde na mutwalo kati nkwate emitwalo 5 nga bawe nembagamba nze sifuddeyo mbawadde emitwalo agabiri kabe munaku kabe muki nti kutegeera mubbi oyo kakati nga bagamba ngandi nga nze nabagamba nti kati kina nsonga ti bwe mamukutte nga ajja kuvaamu akasente kinasinzira ku kiki nabagamba nti abo bo mukutte nga mujjako akasente twagala emitwalo ago 5 kozi tikina nsonga bwe naba mukutte basi nga tuwe bakuuma wiiki eki emunga takola ki ne bakoma ne bagamba nti omulimu guganye kubanga empewo nga bwogiraba okuvaayo nga tolina na kiro ya sukaali gyoyinza kunywa oluusa lwolikwata tuteese bupya ambaga okay bwe kiba bwe kityo nti mwagala ki twagala emitwalo 10 buli ki buli lunaku gamba 15 nga mulaba gamba nti kakati ngeri gyamaze wiiki nga tabba kati yetegesa ki Christmas tugenda okubalanga zimu weeks ezi nembagamba kati mu weeks 3 je tusuubira kati mu biseera bya Christmas wanyinza okubbira kati zina abasente mbere mutwala na 5 ngana bakingi nenga tuzigabane mbwadde mutwalo 7 n'ekitundu buki bule lunaku nti kale tyo kale ne bagamba kati tukogende tukole nga bebaka nga basulayo kakati ku Sunday nali nkedde genda kusoma za saa 11 nga simu ine evuga ti muzee mubbi wali uno tumulina kumacha mubbi uno tumulina ti nga tuma tukana bana tugenda okutuuka omukyala wo nera mwe namukuba muto kibende nga paka tunabikira mali era ne kwatu ne nanga niba newunya omukazi omukulu w'ekitibwa ku kyalo tata munange nsonyiwa soserwa lero munange nsonyiwa ne mugamba mukazi wattu n'olusuku luno olunaluzi ate nga kwolwo bali bakakuuma ettooke lyali linanyeewo ne balitema ono agenda buuza nti ate mukuuma ettooke eno nga balikoze eki nabakama nedda twalwaddemu naye twakuno twavuddeyo bukyali nditwali tumanyi nti twavuddeyo nsanga zigenda mu 11 tuwa tachabbye naye ndowooza ate ku ssaawa yakoze eki wabbidde naye kakati ku lwokutaano naye ku lwomukaaga kati ku Sunday akawungeezi ng'uno bakola ki bamukwata ngenda okutuukayo tokalitemye nga mutunde mukadde wane ngamba gwe mwetata ne mugamba era kutiko baga nti kakati nze ndi kitaawo ate nze gobba yebo yali mu ka video ngagamba tata oli yali agamba tata ne mugamba ate kakati ndi kitaawo nonziba katocha ina mwala wange gwe wali bade mwala wange nonziba ekireza mbadde mwemanyingira kuita tata anti mwamanyi ku kyalo munange uzale gundi awasa wagundi abiri nze mpita bwati tata kakati ngampita oyo wa defense ye mutabani we nga mugamba jangu bwajja agenda okusuba bwekanga bwe nga nyina era akola bwati nagamba nfudde
Nakamba nfudde. Nagamba mama nakugambye enkya ku lwokuna nakugamba ntya. Nali waka. Nakugamba naye mama mpulira nti musala amatoke g'abantu mubbe mwanyi z'abantu abata Baganda mubbe naye mama bajja kukwatira wano ki emwanyi oba ettooke bakutwale ffenna tuswale n'onvuma ebiri bitya n'onkolimira ne bikola ki naye kaakati tunuulira ngamba nti mutwale ne mugamba kasita kivudde mu kamwa byonna byapiningawo ssaawa ziringa nga mmeka zaali mu 11 ez'okumakya obudde bukola ki bukya kati owo twagenda okugirawo butandise okukola obudde butandise okukola okulaba kaakati nga ngamba nti mutwale konse kasita kivudde mu kamwako kati mutabani we ngayagala kaakati abaatuuka wali ngadda angamba nkubuulire nti oyo newankubadde mubbi naye ye maama ate guli jjajja kubanga ne bona omutwala ku poliisi era yenze kaakati twalibadde ebintu tukola ki tumala awo mukujja waliwo omuvubuka wawali batabani ebiseera baatwala mutabani we yali asula wali ng'alina akaduuka ke yabba kati mwana ekizibiti nga bwe kyali bamutwala ku poliisi takola ki kati omuvubuka bwe yawulira yajjuka misini yajja naki yajja ne kamera manya yajja ne simu omuvubuka gwagamba yamukuba ebifaananyi kati omuvubuka najja kakati owo yatandika okukwata ebifaananyi atwala ebifaananyi kakati mugamba katukole ki abantu batandise okuŋŋaana ko oli nti jjajja tuve wano tugende eka tukole ki tulabe engeri wekikola ayise ne muganda we nga tujja wano waka kamba nakati nkole ntya bino nga binsobedde badde nyina obusungu naye kati mukadde nga bwali awo ne mbagamba kati abaana abo bolaba awo tibava mu nnimiro kati nga tebalina mitwalo gyabwe kubanga twagiragaana jjo kati tukole tutya abaana nga bagamba munnange situlina ssente biki tukoze tutya tukoze jjajja naye kakati nze nkole ntya mumangu awo butayagala abantu kuŋŋaana nga bayinza n'omukolako ekizibu ngamba makale mugende munoonye ssente z'abaana tukole ki tuzibawe tugende era nga mpa matuka wano nga ŋŋenda wali nga ngamba mukadde musumulu akole ki baali bamusibye timusumulu agende nga bamuta ekyaleetamu obusungu okulaba nenankani akola ki kati aŋŋamba nti jambiya yange mukadde kamugamba yi mukadde ejambiya era gy'osaba oddemu era ojja otema amatooke eyo jambiya gyo giveeko eyo simanya gyeri simanya bakoze ki agamba nti jambiya nagyo yazise bweyazise ne muganda ye mukadde mazima ne feva gitukoledde mazima oli ku jambiya nakino kyoliko tokitegedde kakati nga ntambula muga nti muteeka agende kati nga n'okubeera bampayiriza nti wuna nagamba nti mwamuwayiriza nenava era abankuba nga nti Bikira Maria nnyabo bwotyo bwoli ne mbagamba nange ono ajja kutuleetera ebizibu ajja kugenda akompuleininge nti bansibyeko ebintu tumutwale ku poliisi gye binaggwera kubanga wano sibikyaggwera wano oli agida akyogerere wano ajja kutuuka eri yeekyuse nti bali bampayiza tumaze okumayiza n'ebizibu agenda akole ki kati tumutwale ku poliisi nawona obusungu abunkute namukubamu oluyi nengamba nekiwali badde gwa tutawanya bwoti onzibidde ebbanga ddene kakati awo nemugana nemukwata bwe nti tugende ku poliisi kati abantu bagamba nti kakkana wakakkanyedde kakkana nti oba agamba bwekyo kati kwe kutandika omukwata ki nti oba ayaganda kwegaana kati katumukwate tulabe bw'anaabyegaanira kati chairman kwe kutandika omubuuza ddala mutuufu wabbye nti yena bwajja essaawa mmeka nti bankute ebyona byawala nti nabbi nti kati muleke ate kati akyegaanirawo muleke akole ki agenda information gye tufunyeeyo yagamba mpalanaza ku kyalo tabbanga mbu awali olusuku lwo waayita ng'agenda mu nnimiro ye mbu yali agenda n'asanga omusajja nga yambadde ebiddugavu n'amutya n'asalawo okusalinkiriza okuyitako mu lusuku lwo agende mu nnimiro ye gye yasanga baamukwata ne bamugamba nti tubadde tukumidde ebbanga ddene kati gwe ogudde mu katego era mbu yasangawo ettooke nga liri awo liteme ne balemusibako nti yalibbe naye nga tabbanga kati omuntu gwe najja bwe nti yasooka kugamba taata gwe gusoose nsonyiwa gwe gusoose kakati omuntu gwe bajeezo lwaki yangamba nti ze bandeese buleesi wano yagamba nti mwe mwakimugamba mwe mwamusibako nti akkirize mbu bali ezo wasugwe naye bali abaali bakuma mbu be bakimusibako mbu akkirize nti ye yabbye mbu atakkiriza bagenda mutemaatema kakati awo waliwo yamukubako oluyo kujja kunzina mukubamu oluyo
lwakugamba nti nze ate mumubayira n'okumpaayiza sinabakubba. Kyatugamba tumusanze anyegana biwundu agambe nti wano bwe bati bamukuba omuggo mbu abamukwata mbu bamukuba omuggo tasobola yadde n'okukolola era ali mu bulumi obutagambika. Kakati ekyo siyinza kukimanya nze bampita buyisi wano naye nze namusanga bakoze eki bamusibi nti era badde sebo nti abasebo badde sebo akangalaza ne jambi abadde agenda agira bwati jambi na oba yamugamba nti namukuba oluyina akola ki na jambi n'agisuula namukuba oluyi jambi n'akola ki n'agisuula ekyo yangamba nti sebo abadde akangalaza no sebo ayagala naye kutema. Eyo manga yawali olusukulo yawali ennimiro ye. Ennimiro ye eri mitale eri kakati awo ayitawo buyisi era ekibadde ye bwabadde akola abadde abba wano nga yeetika atwala eri kati ne bumulaba nga adda yeetise ngamba nti ava muki muye yebadde ate siwe woka wonne eri abatuuze buli omwajja wano okunkulita gamba nti weebalemu sakaza atubbi atumazeewo eyo bamulimisaako dda mu nnimiro eyo gyakola ki bamulimisaako dda olubimbi nga bamukutte lwa bubbi. Genda obuuze eno batabani be twogeddeko ko ne mutabani w'omu agambe nti ye bukyanga abeerawo tawerangako nti mama we yali abbyeko ne twogerako n'omukulu oyo agambe bukyanga abeerawo tawerangako mukadde oyo nti abbye ku kyalo. Kakati bw'obanga tokwatiddwa toba mubbi kakati okuva lwe bamukwata yafuuse mubbi. She was kogonoba nakigamba ntya kakati nga ggwe singa tuukako wali mu lusuku wali kakasiza eto dulyawo wammanga nengu bwe yali kakati omuntu bakusika otya eri mu luguudo eri bakusika bajja bakuwalule wano waliwo engubo yonna nti wuno bajja bamuwalule bamutuuse muki. Agambe nti mwamusaba miliyoni nnamba okuva ku nsonga ezo zaatalina essente ezo bwe yali ensale tuwedde oba yabadde yawaggulu. Mulowooza sente ezo ze mwamusaba zo zigenda kuvaawa? Nze simusabangako si kumi n'eki era ajja aŋŋambe nti wuuyo yaŋŋamba nti mpe miliyoni nze simusabangako kikumi n'eki wabula batabani be bajja wa ne bagamba gende munoonye sente z'abaana ez'abakumi nze kangende nkwate sente z'abaana nkole ki nzibawe ne munoonye sente zaki z'abaana kubanga bantu bange. Batabani be omu agamba nti ne piki emu yamuggyibwako olw'okusasula ebbanja. Aleete n'omuntu ogamba nti laba wuuno yaliwo okumanya oli aba ebintu twabimalira wano buli mu naakwata ekikubo n'akola kino agamba munanja era sebo wawulira mugamba nti tebakuwaze naagano bajja kunyaga ne mugamba banyaga bakole ki kubanga nzi kasita nsigadde n'ekitibwa kyange omuntu omukulu tebanyaga banyage nze nakwata sente zange nenkola ki ntwala 5 embawa era kati nindide kola ki bali bajje bakole ki basasule ntwala ijatana era bana bigula bade bamanja wali etegeza miliyoni gye bagamba gomanyi mitwala 5 jabakuumi ate jabakuumi okuva wakwata mukadde oyo mu nnimiro yo tebaddanga mukubbako ttooke lyonna. Ati walina era nkikakasa nti mukadde yanjonyeseza okutuuka ebbanga eryo lyonna kubanga yali ne kutiya ate era wadde ate amatooke nga osanga ali wagule wabula nga akulekerawo ekiwagu wabba nga akulekerawo kiwagu ng'ateeka mu kutiya alekawo ekiwagu era ne bwogenda emigogo mwegiri omwo oyinza okugiraba nti olaba yali babubbi enziba eri eki. Gwe bbanga lyabadde ku kyalo kuno obadde wali muwiddeko emize gyonna mukadde oyo? Nze mpozi ekko ndiina kuki ku family era twatezaako wano olukiiko mutabani we ng'afusenguseeyo bazze wano nga tukola enkiiko ne mbagamba bannange wazzeewo bubbi ne bulabika bupya kubanga bino tubadde simanyi byekubbibwa ki naye kirabika abantu bano ki babituliisa abantu wano abepa mu kitundu kirabika nti balese enziba eno nga mutabani wali ki aliwo naye nga waliwo mutabani gundi yavudde erima najjasenga wano ne mwabuliriza gyavudde ali atya musooke mumusenze ne mbuuzako n'abalala wano ne bagamba bannange enziba ki era enkomerero wali muliraanwa we baamenya embwa bwe yajja yatuukira ku era bamutwala ku polisi olw'okuba tiwali ki abantu ne bamugoba ku kyalo mutabani nga tumbamba muzeeyi ono ekimubbisa tugambe nti njala
oba muze byanjawulo waliwo okubanga emmere ogirina wo mu lusuku ogwo muze sinjala kubanga ye bba eri bba kya complaining batuuka omulemesa naki ye n'abaana be nga bagenda mu mwanyi ze bawulula bantu be baana be mukazi we ne bamulemesa naki era yasanyuka olusanyuka tolaba nga bamukutte era mbadde sinatuuka yaŋŋamba njenga nampe n'ekirabo baawe abanyina w'abaana abo yagamba ogende yakuwa ekirabo era mutabani we omukulu yajja wano n'agamba twasuze tunywa nga nange twasanyuse ekirabo kino ng'agenda kuwa kyaki kyakwata mukyala we mu bubbi anti yali yamubba anti kakati munnange bamujonyesa dda musajja wattu ye n'abaana be bamujonyesa dda nga talina kyakola naye bwe yawudde nti bamukudde at least ku SB4 Media Tuggussa Enssonga obubaka busembayo bw'osobola okugamba abazadde abali eyo ayinza okuba nga ayinamu emize emibi omuganda agamba nti ennaku z'omubbi zibaana ku kyalo kuno oba ku byalo eyo abagenda okulaba akatambi kano ayinza oba naye nga nemu emize egyo babaka kiba osobola okumugamba obubaka omanyi buli kintu ekibaawo kibaako ekyokuyiga ekintu kye nawulira ekyankuba enkyukwe mu bulamu bwange mpulira nga nsanyaladde ye mwana okugamba nnyina nti maama otuswaziza ate edda nga bagamba nga mwana wange okoze eki onswaziza naye kati omwana yagamba nnyina nti maama otuswaziza kati nno naawe nze kyange ti omwana gw'olina omulaze kyakulabira kooki nga gwe omuzadde kati ku ssaawa eno bagamba abaana bonna ki babbi nennyabo oyo akwatiddwa muki mu bubbi kati ngaffe abazadde kyakuyiga kinene nti ddala omwana omulaga ki kyanatambulirako weetegese nga gwe omuzadde weetegese okuwulira ng'omwana akugamba nti maama onswaziza bwe kitaba kyo weetegese okuwulira nti owulira nti mwana wange onswaziza ku bintu bibiri ebyo weetegese okuwulira omwana wo ng'akugamba nti ate era weetegese okuwulira okugamba nti mwana gw'onswaziza so gwe wona wenna omuzadde ali eyo kirowoozeeko akasembayo era akalala mukadde gyali ali mu kutya ku kyalo yaswazibwa ezaffe byatugambye nti nno mpaanaza ku kyalo bwoba kati bwosobola okugamba mukadde oyo yennyini bwosobola omuweereza singa mba mulabye mugamba mukadde bwakusinga naye kati bwe budde tikinaba kuba nnyo tuleeti atozeemu ekitiibwa kyo kubanga kati ku ssaawa eno bagamba oli mubbi naye ate ebiseera bwe bigenda mu maaso bwe bamala kulaba ng'okyusizza bayinza okugamba nti bambi takyali kuki kubiri yeetereeze toyanziza nnyo toyanzeege nno erinnya nze Kagolobya Gerald obubaka oba saidi ya Mr. Kagolo yo ogiwulidde eno ensonga ani mutuufu ani mukyamu tufunye abantu ab'enjawulo abalumiriza mukadde nti kituufu omusango gwo yaguzza naye nga nkugambirako emabegakaawo nti gwe ali eyo watyanga ye maama wo bweguba nga gweguba muze omwana ali eyo tetusobola kukusayira musango naye webanga bbula lya mmere oba ndabira nga yembi gweomwana ali eyo ali ku kibuga nga maama wo ali mu kyalo tujja kukusayira omusango singa maama wo bataatawo akukwatibwa mu mizenga gino tufeeyo nnyo okulabira ku bakadde baffe tubawe bye batalina kubanga nabo batubeererawo mu buto nze muzukulu wa Kabajja programu eno giyizeemu kigwe ali eyo programu zinga zino togiraba kunyumirwa na kukomenti ya kusayira abantu musango wabula ekuwe ekyokuyiga tubaagala nnyo abeera mu byala balima ne mwefaako ne mulabira famire zammwe n'abaana bammwe kye twasinga okukyawa be bano banninda bisibe oli ayengeza akozizza ettooke n'olitema kubalira muze mubi era tukivumirira nze muzukulu wa Kabajja Ssaalongo SB4 Media Tuggussa Enssonga.
Omusingi kikulu nnyo eri omwana wo. Katuwanjulira Disney Junior Daycare Center, essomero ligenda okubangulira omwana wo nawe okkirize. Essomero lirina abasomesa abatendeke ate nga n'abaana balabirirwa bulungi nnyo. Disney Junior Daycare Center Natete balina ebyokuzanyisa by'abaana ebirungi okuzaama ate n'okuwummulirako nga bakooye wayooyoote ate we batuuka ku byokulya. Disney Junior weesinga obukugu. Ebyentambula babigonjoola anti balina vaani ne badrayiva abatendeka obulungi. Kaakati nno maama taata kujja ne mulirwana ayina omwana mugamba amulete ku Disney Junior Daycare Center Natete emabega w'ekizimbe kya Samona oba akuwe ku nnamba z'essimu zino wammanga 0758 0796 Disney Junior Daycare Center for a Farm Foundation. SB4 Media, Tuggussa Enssonga.